zula mazima wanakutana ya fea zula mazima expressa wetu ya tuingi dao na chela nduma rukakaza the unbelievable guy the guy that ever mwa uja maata tunye mta sokola Derek kwetu kukutana ye nga utichukula ulijia so barabara kabisa as always hamanta wali Oman hamanta wali Abadi hamanta wali Qatar hamanta wali Jordan hamanta wali Kuwait hamanta wali Bahrain hamanta wali Singapore wherever you watch us from I love you so much it's another beautiful day so you should thank God you know kwa zamu kama katonda you know kwa ama ngaru mwa soga mimi kama katonda thank you that as I'm still breathing kama katonda acha kuwa de olonako so baba wa Uganda I love you so much so much so much so much I love you so much Australians I love you so much mweva lenyo kubana mungu wa saganya watu wenye wako Kenya na wapenda sana Tanzania I love you so much Congolese I love you so much Deni mpazi wa ngamba you know mkazi mwalele Congo ajua ano go ngamba go azala ni go sana wali roza mweru no sana ye Yerusalemu bagulugo na maduga ali weguru so afuna dano mudinga weguru to manya ngamba ngamba weguru mukaramo jo soka oto ino tula kate binula obutu kuwasa motaka ina kwe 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 wazito walio kwa wafanya na sola mwala wako ayo vya mwini ni mwini kwa katu watula wakatebe ni ono motaka na kwe kwe ya wazito omani kwe ala wate watulani sana tera we agon mwiju kila program ya bana baba yunga ba complaining ya kumama wabu baga mantino ya biyobu gaga mama ya biye desire wasa mwini saja so we are here today tuwa kumama tuwa ja netuta netu bouncing netu missing ya mama ata we are going very far tuwa li tugeenda walanga tugeenda mpiji so netu bouncing ya so today we are here chirunji chavyo nantino mama na mkubide kesi mne mwenye nyola na ngamba na hii program ya jirabye ainabia ya galo kunta angazamu so today we are here bata juu kila bulunji nyongi naso kama flashing ya kubaka tono nye abana wivali wa complaining ya deno oluvanyi matukomeo manyiro bulamu bulala ya fachi tu na ye yaleka tutegeke de wetu ino tandikira omusinji yagulekawo bobole olekedde abaana omusinji kwe babulukukira kazi naffe tuina kubulukukira awo awo wetu ino kubulukukira abaana bafunye entandikwa okuva kubazadde baabwe niwe yali gambye munno zirye mwanyi kanzi tunde mpono omwana wange wa bulenzi agenda afune business kya jakola yali badde akola naye tamukkiriza yadde okugendawo yadde okulimawo yadde okola ki chigeza tuyina obuzibu bw'amaanyi mwami ono ayina okuba nga daddy tannafa omwami ono bali mu relationship of which nti kyaba tabula okuba nga ne daddy yafa kibwatukira daddy teyalwala daddy twamusanga busanzi mu nyumba ng'afudde twagenda okujja nga batugamba daddy afudde tetwamanya kikiriwo tetwatwala nti nno mudwaliro nti nnalwale obuki nti n'ebipapula byonna ebyali mu nnyumba mami yabikwata n'abitereka n'abitwala gye tutaamanya talina lukisa lwonna lwatukkiriza kukwatako oba nti nno tukwate ku kino oba ku kino bwe buzibu bwe tuyina nga tuwe weddeko kale ku mutima abantu babasaasira kwa wale baba kuyamba abali baba mayira ku masimu na batuwa ku magezi naye nga tuulira bulungi okuva lwetwajja gyoli so kambuze kati ekitegeeza wano we wamu exactly wano we waka okay uba mutugeze walala wano we wano kye mulaba muka ekyakyuka ebisika ebiri muno byonna tata yabireka omanjagala sooka nga sinaba kubuuza maama njagala mwekakasa bulungi sosa nefumbi obwenti bwe byali bwekityo so we have already confirmed wano we waka so kati mutuule njagadde tukufaminge bulungi nnyo bambulire bikozeeyanojola beno yendebe ya taata eno yenyini nyini yatuulanga kalike kantu gawangambye ati we bwe yalisina mukwaga yalinga ayagala nnyo obuntu metala n'ebifaananyi byembaga okay so program zura mazima we are here twagala tubeere bakkakkamu we have gone we have gone so mama gyebaleko namwe mugyebaleko sebe kale ne kisooka ngenda sooka kwebaza okuba ng'otukkiriza ne tumala ne tuyingira mu nnyumba ne twogezeganya n'abaana bo bintu bingi nnyo bye twogedde nga tetunateekako kamera naye nsaba tubiddemu nga kamera weeri because nawe mwenyininyini ogambye olina byoyagala otutangaazaamu ekisooka ngenda kwetondera okuba nga bw'obadde oyomba nno twakuteeka ku mpewo nga tetukubuuzizza naye nga bwe nkunyonyodde twajja wano
era ne tubawusinga ne tutakusangawo. So kyenjagala okubuuza maama ekikulu kirungi nnyo ensonga ziraba katambi abaana bameze bayogera ezimu nkuddiddemu ezimu ogezezaako okunyinyonyola wano gwe kiki kyomanyi oke kiki kyoyagala okutangazaako abalaba biki what's happening kiki ekiriwo kale ekiriwo kati kyendabye abaana bano bazze sinzagaala kubanga bagenze mbazaala naye lwaki basooka okunteeka katambi nga tebasose kujja kunneebuuzaako basose ne mujja netwogera bwe twogedde naye ne basooka bagenda omugezi basooka bateeka katambi ate nga tebasose kujja kunneebuuzaako kye kyasinga okunyweza kati mbadde mugamba ki maama bituyine bino tubikunyonyodde kyenjagala okubuuza ensonga z'abaana bano ziri zitya ng'oggyeko bigye byakunyiiza bikirikiriki ensonga z'abaana bano ziri zitya ensonga z'abaana abo kyensinga okumanya abaana abo nga bwe balaba nga bakuze bwe batyo baagala nnyo nze mbeere nabo wano ekita kyasoboka abaana bakulu beetakulira oli omuwala mukulu alina okugenda okufumbirwa oli omulenzi naye alina okufuna amakaage si alwaki baninyirira ate abasigadde ate omulwadde n'abalala oli omulwadde yanywanjaga yenaatambula n'agenda yamanyi n'abalala bali ku byabwe okitegedde bano baagala byanfuna kati baagala nze nkole ntya nga nze namwandu waabwe biba bya taata wammwe kitegeeza kati nze nveewomwe mujje mubeere wano temukuze baki wemuli byeyaleka byokka bwe bati yaleka bino byokka ebiraabiro kyanjagala okubuuza maama musooke muleke maama nyinyonyole maama njagala nnyo okubuuza maama wangi okkiriza nti nabano abaana abataano baana bo nzikiriza nti wazaala abaana mukaaga omunaafa nosigala bataano okyekiriza nno baana bo baana bange gwewabazaala ye lwaki tebalina mugabo ku mugabo gwa kitaabwe mugabo gwa kitaabwe baba balinako okubeerako n'omugabo abaana tebalina kubeera n'omugabo gwa kitaabwe abaana abo balaba nabazaala ne mbakuza ne mbaweerera ne basoma sabakutogerera sirina kye nabagaana kyonna sawa zino omugabo baba bansaba gwaki kyembuuza musooke muleke maama njagala sonya okubuuza maama nammwe njabbawa omukisa mwogere maama wangi abaana bano tebalina kubeera na mugabo ku mugabo gwa bakitaabwe bakuze beetakulira nabo bagende bafole ebyabo bagende bakole ebyabo naye gebendi bafudde bali biddamu naye si kati nga nkyaliwo kasitankaddi oba benaafa mulidda kati saawa zino byange mwe mukuze genda ofumbirwe nawe kola nage satandikira mu byataata wange nage natandikaye taata wammwe okitegedde ekyokuzaala tekikakasa nti kubanga nazaala mulina okubeera nawano n'omugabo tekiriiyo mugende mukole ebyammwe kati nzabuuza maama ekyokuwasa okubanga wawasiza mu maka ga kitaabwe ekyogerako ki bwe banga nafuna omuntu nange munange mwesobola okubeera naye baabo bakuze nandibadde mu nyumba bwomu nafuna asobola nange okundabirira abaali baagala nkole ntya nali sinaba kubeera nga mpitiridde nnyo nange nalina okumyaka gyo kyanoonya omuntu akulabirira owange anyambye andabiridde otunyonda nti tujjeewo taata wabano teyakulekera ntandikwaye kubeezaawo nga temalabo sabawerera tebasoma temwasoma sabawerera waliwo omwana gwe sawerera kumwasomabiki mwasoma wetuba twasoma kakati mbakolera kimo temukuze mwetakulireza kiti tukuze ensente ziva mu nyumba z'abapangisa zikola mulimu nyabo tosobola kugenda n'ofumbira bawo nawe nakolere bwe tokwatibwa nsonyi kuba nti no ate weebali nkole ntya mwali mwagambeerezeka mu nyumba empewo efuuwe si mwe mwatugoba twabagwatugoba dembe twaba bwe bwali busirubwo wagendanga nogera nopatikana n'obulenzi obutali mu magezi kati akumawo nsaba omugabo bali abasajja bwagendanga ozunga nabo ziwayagala nkole ntya maama nga nzunga ntya nobatulako ngoma ebwagamba tulako wansi wajjanga wano olunaku noliza akalala nolulanojjanganakala waliyagala nkole ntya waliyagala nkole ntya wankiki kyombuuza oyo omusajja oyo talina amakage tasobola kujjawo wano nakutwala mu nyumbaye njagala wano wenakolera nebba wange kubanga oledi bange yafa kati twakyaliwo kyenyinza kukolanaye wano ayokubeeraonagulira akanyama nafe tuleke tubeere eri mugundi mu nju zaffe ziri nabapaizekyambuza maama lwaki bano abaana bo bagobaganya wano balina empisa ebyabo bolaba bakuze gyemyaka gyolaba tekikyayinza kubeera waka bayonka abo bayonka
omulenzi ali myaka emeka oyo era neyensula neyo mu nyumba waliwo Unaki mwezi jotu ni mwezi. Ojemo tu nyogame msajia boy ina kulabira ya. Yee, yeah, nakuni nakuwa kagala kati muninde, muninde, mundaba. Mundaba afana na kutuku miaka jenina. Nagi ngulo lugu ene neye ambalina. Omusajia ona abaruma kochi. Mamu. Abaruma kochi. Tata abu ya fabi. Kwa kulonda bulonzi. Uchiba niti nabalonda bulonzi wanda bazala. Nakele nchani mbazala. Katina buza, katina buza. Eee, buza. Katina chani buza. Eee. Mama. Wanji. Mutoku wati wansoni kubanga mutabani wa alieri. Muluwade. Aliku atambula ali akasasiro ngagwoli wanu atenze na mugoba njaga ye ya mugoba abana bagande besiba mu njaga ye nebesiba mu bintu tebidagala gala bitaina mugaso ye yali ina kulana abere abana bano katugo otek because katugo ngamba atino omulalu si wanu si utanika to inawo so wajanja bilabula okundi balalu go ote obateke teke dechi ngabo balaba kati abo ngabo balaba abana nzishye kugamba abana bakulu nabo bagende betetenkani Nage saso kena kubia chitanga. Bagende be titinkanya. Kwe titinkanya. Mgenye mu titinkanya, mgenye mu kole. Chitanga ya titinkanya. Nareka we vibanja. Baba ya reka we vibanja. Nareka we vibanja. Nareka we le nyumba. Temuku ze. Ya kumo na wanera. Nize chengamba. Oriyo mwano kulalu. Aino kufayu. Adema kaga chitawe. Tumulavi ni ilo wano. Ajanja bibwe. Ajanja bibwe wano. Nga sinzi na wangana wachi. Wano kusinzi ile wa dadi. Tusobolo kumujanjaba. Mama ino kukiriza. Kale kachibe chikabe bubale kabe chi. Tamba ucha kukiriza. Bine bintu obiraba. Chitape ya mikono na mikono jeji. Yebili. Mama tawasika angama nongoru kamikeka. Na bitamba wabi ebio. Okuvaro ya agenda. Nemi zigo jijiri. Jivale mye ya dokuma kuka plasta. Tonu kiriza ya doku jamu sente. Otukamba tukende tuwe iye tuwe izewa. Mze sinu na mwesura. Nazoba zinu. Ochitake. Mwana soboro kujanja wa. Ninachembuza. Obuza achi. Omwende baba mazo kukula. Aba ina kukula wanu wanunga. Alina kutambulia kumunze. Kumunze. Ogina kukula kumunze. Olia mwana luga munga haba. Nze na msure dalu. Mbani ngati ya linjaga ya. Chowa ino kumanya. Si lache nyiza kumanya. Bia kaka we. Mwana muto. Bina ebintu bia kaka we. Wachi tunumiri. Mwana kambia chitambe kukula. Wachi tunumiri. Alina kukuda. Sende zina mwana. Tuwanabona, pata nikila kuziro. Uchitege la tata, pata nikila kuziro zine bawange. Metuko le mtu ya fe. Kuziro kutia. Nachi mwana mwana kuziro kutia. Baga lo kujano kuncha akalani. Jomo mwana chitafe. Chitafe. Nechika hawe, sawa kakunyo nyonyole. Jaja wafe. Yalekela chitafe taka. Eyo, chile chibanya chitwangama. Chile chibanya chitwangama. Eyo, ndani kwa ya amani. Baba wafe na akula. Na akula ziporoti. Na akula wano. Nebazimba, nazimba mayumba gawa pangisa. Wajitagea, aga mayumba kuli mwana, ya inafo rumu ye. Ye ya inga asura mungu. Silika. Neka kukulinyo mulinya murujao, bakutu ala angawa mwanzibi. Tata. Buachitu gomewa, kuhidubi achitafe. Umwana yukira. Buachitu gomewa, mumakaka achitafe. Sebo, mama nate nate zikrizana mendo. Kati mama, achitu gomewa. Mama, katika mbuze. Oke, katili nawe yogira, kukubango kama umwana yogira nyoka nawe yogira. Nache mbuza. Eee. Omwana ya badaya kala kakati tatike mugamment gena mbile ibanja so sanga wanyogera ku kwalo lobo kwa nobo kwa waliwo na mwana yeye amasatu abondo kwa kuputi yaka basatu kibazungira ne baba gamba tumukomewa mugenda muli meka eri mu mwanyi tebakiriza bagala go sanze ono mwanyi baba mwanyi chizo baba bali mamu kasasa ali tunda bwanisa wa tunda mwanyi ndo wa tunda ngatuli mamu mwanyi kasanga na bitunda ngakusalira ebitoto tatuwe kusa tatuwe ngakukiriza ya do kuliesa ukiziza ndo bila matawanya era matoke ngagatama na agatunda akatono kabagize one bakali abokane bawe muchisanga je bagalira natugulira mwogo natugulira ngakawunga na ebijanjalo tuli ebijanjalo Sana zona ziva munguni mumizigo zikolachi abana abo balaba nofana nabwe bachabo bamanyira nokumanyira tekuliko wadai nacho bantu bacha bantu bana mukuba obaya yagongo balaba yakolachi olowoza senda bayisa bubi bantu bade mufana babo katinze baba chembuza kwa mambuza mobya nabyo nogogo banga wasoro bakuza noba tusa uwo nawo gulwachi sawa zino loba sindikiza lunga luti because of omusaje go wafuna justice mbi omusaje abana abo balaba bulire bajja wano Niba wani watuka umulijua na tukaru Nze funo Watu kizuruchi Wabuzi mwale funo Watu wangendeko ndene Palombo Wani mwadogo wani tedogo maka muno Sebo Sebo Abana mwale Bela buza Abubula Njaka lakumu Maka nukusama Bela Bela nukirizaba ya dogulitu Bela buza Otulengelele kuna ukubira polis
ngafira ndala befefefe kanako kwa mama sasa wazi ndo kwacha yagalo wa manya ge manya magaza wa manya manya magaza achi sasa yakala kuleta erago kutagala miaka dage jinzi wako ndia byage ngenda bino bintu byo wasi ona byo ngenda kwa kama sasa ndo likukundi tabe ngenda nyayo ngenda nebyayo chora mana chichimu chichi obusako ya noga bintu bya chitamu tajja biva ali no biva tajja biva tajja biva kaje bubali I'm not going to be able to do it. Wani magagane ne bakene kumalalo gachitamba. Ah, bango bintu bya chitamba. Tajja biva. Aba bintu bya chitamba. Okufana okutamya. Njagala kubuza nani? Christine. Mbuza, bwetwasemba okubeera, bwetwabeera nayo, mulio nako bwetwasinkana. Mwayogera ebigambo bingi nnyo. Era ne mugamba nno, maamuno, mwenamwe mulabika ntuno, obuzibu bwonna obubalondoola buva ku ki? Buva ku maama, muva wano. Buva wani wa. Bwe ate mama ya gamba obuzivuva kumwe kitufu cheki. So, bwe mba nkunnyonnyola. Eyo je tu bwe tutambula bane tugenda buba ntino tuina we tubeera. Buli wobeera oba wokola gambo ine kisirani daye wamwe kisirani kiva wamwe mama mwa ina chabakola ne bawe. Yensonga lwaki temuina mirembe. Ate mama lwaki akatiriza nnyo natugamba muno tuveewo wano. Lwaki agaana oli omwana omulwadde okujja okubeera wano. Asobole okufuna obujjanjabi. Okimanyi nti ye musika. Yalina okusikira ebintu bya kitaffe yalina obuyinza obujjudde ku bintu bya taata yensonga lwaki tebamwagala wano maama ayagala akali akasajja ke keddiza ebintu naye yensonga lwaki tatukkiriza gy'owamanya kiri eki ebyo ebintu kitaffe yatukolerera abaana abo bataano maama kyalina okumanya nti bino ebintu byaffe ng'abaana b'omugenzi abamu kubalaata ebyo ebintu si bya bbaawe gy'abaamanya ere nyumba si ya bao wawa ulirango ya gala musajja akusidule akutuare munjuye so si kukwagalira mu nyumba ya kitaffe ugala maka wano manye na zemali nore tomko nze mwini nore tawa zukuru aba wano baina kulira wano so si kulira wa musajja era we mfuko wakula kunza wakuka oja kunza mama mama kwa tulachi wana vano kwa tulabambu bakuze bole tutu musajja n'omuteeka ku yaba kita muji yaba kita hizebo kukubuli la vana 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 ngabo ogambye tubakuze olaba bwocheze mu bakuze bakuze chichiche banjagaza bagende babere oyo moda batabira wabawe nage kati ndi wabawe ngo wanwe yandeka sina olabo ngenda kugenda sija kuvawa gwenda cha kukola faya kule na mpaka faya kule kawa nyabane kawa nani mukula mnaenda mbona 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 nalabirira bulungi famile ye kitaffe yali atwagala nga tuyisanga baana ng'era bwe tutuuka mu maka gano tuwulira emirembe ne tuwulira essanyu kati otugamba ote tuva wano nnyabo ky'oba omanya kiri eki okufana obubanabana bano balina nnyo obusungu n'obukyayi ku mutima nga bulijjo kati gw'obujja wa wagambye edda mbalaba era nabalabye eddakyesaagalira ddala bebalanga bazze wano balinga baagala obuyinza bonnabona bebaba bwekomya nze mbuleko n'akantu kezijjamu wadde ekikumi emmanyi bali baagala kuzinoga obulimu bebaagala obusolooza nze bateke nga ndiseke kyeŋŋamba abaana bakuze bagende benoneza anti bwebaana bakuze ze kyembuuza lwaki bagalaanti kati njagala buuza bino byonna tata wabwe yeyabikola twabikola babiri mwabikola babiri twatandikira kuwakolanga mulimu ki twatandikira ku zero wakolanga mulimu ki kati sobo kyoba omanya kitaffe yakeeranga kumi n'egi
natambuza bigere okugenda eri emotoka gye yali ngaakanikira emotoka okinogere nagenesigayakanikira emotoka kitange yali makanika ngaera bamukubira wano nesimu nagenda nakanika nakomawo nesente ngoyo omukyala atudde wano ngaatudde azya atudda aluka mukeeka mpozi n'okulima ate kakati era kati kambuze maama bino byonna byonna nze kyenjagala okubuuza bw'oba ogamba n'ebintu wabikola n'ebbaawo mwabikola babiri gwe kyogamba abaana bano tebalina mugabo omusajja ye alina omugabo kati mbuuza omusajja ye gwe waleeta muno mu nyumba akolawo ki akolawoakumaze namwandu oyo ye bawo bainakebawagula amabajanatisimba ne bawagasenga yakolanga senga bange yagendanga nakola nga sente ziza kumumwa okulya balibadi mu nyumba efaanana etyo ameka abali mu nyumba ezesubi nga balimaama wabagamaabagezangaawe ngegasobola okutumezaawo okubiranga ebintu bino bifaanana bwe bwobagamba nti mwabikola ne bawo oyo omwana omuwala oyo omulaye tategeerera ddala wadde tonda erimu bweti talina magezi oyo yagenda okuleeta omusajja wadde omu nage mulabeko wano omukiriza okulinawanonge ekyomwemusanga mumotoka eyakiragala gyomusangana ya bbulu bwebusangana omulala gyomusanganayali wakufuna adde omusajja omu neiba oyo omwanamwezi muzibu nnyo kati ayagala ndowooza gye omwami oyo ndooza mweka ekisengeokuzizaamu asoke mpulirizeeko sayidi yabaana njagala bawuliriza mwenna kati njagala kubuuza kristine mwe saawa zino njagala nnyo mumbule because ebintu bingi nnyo byemwayogera mu motoka mwe saawa zino njagala mubibuulire maama kiki kyemwagala maama bakole maama alina okuddira emizigo giri agituteere agambe ono omwana nono guno omuzigo gugwo mwogenda okujja ekikumi oba ekyokulya oba entandikwa ekirala nze ekisinga okunnuma oli muganda afe ali kasasiro aveeyo asobole okudda wano ewaka maama banabana muganda waabwe abaluma nnyo si yekka ne bali abalala kubanga nabo baana okitegeera bazaalibwa kitaffe bazaalibwa nnyaffe kwaba abaana kuliko owamugjawo kati obako wabazaala lwaki tebadda mumaka gaabwe wabazaalira mu nsiko oba wabazaalira eri gye bali ne tunoonya omunoonya awo okusula ne batusuza obusuza ng'abatalina mizigo ng'abatalina maka ga kitaffe ng'abatalina poloti kiri ekibanja kyemmanga tetusobola kizimbako naye neweefuga emwanyi neweefuga ebitooke olw'okuba wabasa omusajja okufa n'obutanyagwa nga baganda bange bonna bakomyewo wano okitegeera nga fenna tuli mu bintu byaffe tewali mwana yenna ateka kubeera wabweru tewali mwana yenna alina kunoonya kyakulya kasasiro oyo omwana ogwogamba eyanywa enjaga tanywanga ku njaga tanywanga ku kitamiiza kyonna fe kitaffe yatukuza tuli baddiini kitaffe yatukuza ng'atukuutira ekintu kimu tobbanga tottanga tokolanga bintu byonna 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 bitali bya butuukirivu okitegeera seomwana ono alina obulumi bungi ndooza ne bwebaba boogera owulira obulumi obunaye kakati gwe mazima ddala abaga n'atuuka okwogera bwatyo nga owulira obulumi oyo yakukusanga emwanyi zange okitegedde ngaamaze okwanagala gwawalibona nakukusa emwanyi zange nagenda nazitunda okitegedde nagenda natunda afune sente asobole okukola ki okulabirirwa obwo obuwala bwe waliwo nakalikazite kanesimbamu wano mbonina olubuto namaga agenda tebba wanemwanyi zange ziwabanga okibaliwnaniwabba nenkoko zange zonna nemuzibala enkoko zange zonna ze nalingatundira mwana enyumba eyemanju oyo yayitanga eri nebukazi bwe ebyobyonnaoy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 o
Katika mbuze mama, chichechu kugana abana wano kubira wano. Abana bakuze, kuchona nzwana wakuru. Siganye, siganye. Mchapa isana baisira. Abana wakuru webatu. Abana kibanga ama kujia kusula. Abana bagala bafune access. Mama, abana bagala bafune access. Ejemu bitu ya machitawe. Ochegira, chitawe ya bikula. Gulwaji sawazno ya galabana unu, akira kumacha.
agene ye pangisize kwale wachi rwatomu wachi tokagamba emizigo giri sete zinavanga mu zambuzizo nkubuza okulwaki sazo gorabiriro musaka la nkubuze ngandangu kati nako ndikubya akitawo ati nzamuna kitawo tanafa stout alafa achali mulamu kati wabanga achatawo ngachali mulamu kwenje myaka jolina ulina genda na mtu ali kukasia na ngaka tata pechi na pechi ya mwa Mama, you said that you were a chitty, where so much of an out of a chitty. What is the watch team? What was the moon you have?
Eh, umukazi omukuru owasiza otya munyumba ya kitange. Namwasiza eggulo nti namwagadde eggulo. Tatabwe bukyafa, bali bagala polisi kati emyaka emeka. Waita, waita omuletata. Mwemwezi gumu n'ekitundu yali awasiza. Waita omwezi gumu n'ekitundu. Omusajja n'omuleta mu nju muno. Gwe tawaswala ko kuyita omwezi gumu n'ekitundu n'oleta omusajja. Ababanda bali. Atasaba kulisa. Kyamulisa kitundu. Okusinzira n'okusinzira ku mbala ya kitaffe. Chinzi kwa kuwanga nakabako nawe kitafo mwaba amuta wana mukufa ah gona bao kitafo mwaba amuta bana ye choba manya chikimu oyo ne bao bala ikabe bata kitafe na ye na wabuli bati okusinzira kubya mukola no kusinzira kubwa mtu yisiza no kusinzira baganda bafala bona bona gwa mukazi gwe igwe igwe Solomon, olwokulwanirira baganda bange olwokulwanirira bannyinaze igwe igwe gwani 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 gwe gwe gwani woba watulonda bulonzi oba watubba mu ddwaliro gwe gwani gwe atubonya bonya atulabise nnaku atulisa kasasiro atutuula emirawo lwaki tokuvaako Bwati tokwata bawo ne mutambula ne muva mu bintu bya kitange. Mama abana bo balina obulumi bungi. Ojja kuvaawo. Balina obulumi oyagala akoleza. Nzebuza mwajja kuzadde mama. Nyumba ndi mukugamba. Eh mbulira. Gwe ekisoko. Ulai kuli ku side yawe no. Mama siri ku side yako. Uli ku side yawe. Nisi ngena bade mbade bade wazo Ulai kisoko lwa bana ba kutereza. Bade nkubuza. Gwe ulaji wakwata. Oma atatanga yakafa. Omwezi gumu ne kitundu. Gwali mu kitundu bakulimba. Tomori badudia onaba ekisingo bata wanyo chimanyi ekyasinga nokuntesa omusajja oyo omwana yaranka yalina gurupu yababbi sabulaba kyemuba bata nimatisatisa kyoboma nyakiri kimu sabulaba nina wamanya kala kumulira yakwatera gaano zawana nakwatera yapa okinagera byonna byonna nabyefunza nabibuzaawo ne tugenda ko mu bakojja bakojja bangya lwaki baganda bo ne balamu bo bonna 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 nokulinnya he baganda bagenda balamba baganda ba bomwami balamba baganda kulinnya ne basenga baba no bonna bonna abantu bo bali mutu kwa kiti chebali bachawo ngo kwagala tata kanchikubuni olwalero ogende ngo chitegedde chibali basingo kwagala kutunda bintu bino etaka ino libali manyo bintu manyo soga teze bembafu bacha kusikala tebali nabi abwe chitegedde tebali nabi banagide ngabwe njo mukade sigana nda tebali nabi abwe kwange miaka nina kaga tebali nabi abwe kutunda bisigana kaza mcho nyo bakuti bakuja bana tebali nabi abwe tukana bisigala mtu tia Ngatete tukirizibwa kujja wanongo chamula abawanje. Oyine myaka akaga mweta. Yes. Kichicho cha yagazo musajja. Chenda singla da kweto katika kubulira nga mwana. Kichicho cha yagazo kubulira chi. Obwenzo obumuli. Echande so musajja oya wakawano. Kanti kubulira wali to chimanyi. Abana abo bali bageza ko kuntemula. Bakale abana buze kamu nyumba. Ale ali akutemula. Ale ali akutemula. Group oyo. Baso kande bamenya. Bino bwakanga ange wache amani no bayiriza. Baso kande bamenya. Omujalo oyo asitu kawano. Nagenda mbatata abato mubyo nando payo okitegeera nanze wenjagala omukuba nanze wemuvuma nabao nagenda kwerosi tejamu maliranga cheyamani alaba amazima nagenda ku polisi ne bansiba nonsibya kwa mukazi kwa nonsibya be chikuli ato okulira chikuli nonsibya mazima ddala nonsibya omanyi nakujenda labira mukomera kankubulire nensula musekere
Yalina kugambi ya menya store manju na mbula baga ali kuboda boda mundabiru wa mwa yebebe wansi oyo gwebebe wansi kusa nazo naga wena zinstademu kugambi akamenda kukabasa kambu kambuze kambuze ngasina pa ngasina pa ndako kuna yitu ya jena kubiba gana kubiyo nabiyo nabiyo yogedi abana bana baino mungaba wana batabaguina baja kufuna ngafuna luwache wakufuna ufude kajati masi uchabacha gena baga la kutunda kutunzi kwa hiyo gandhi baga la tunda era mtu mwomu gawa gwa kutunda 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 ndo zari ya gara kuwasiza mno gwa ugo wawasiza tata na kukanzi gwa wawasiza zeni ya mba kwa wanga bago kataka ngene suwa kumara oyaga ngene suwa kumara oyaga ngene suwa kumara oyaga ngene suwa kumara katumbia chikebi kuwe ama wabi chita pele ya gula buroke zazi mbano chita pele ya zigula kainacha ya gula emita imba chita pele ya zigula oyaga ni siti sirika oyaga ni siti sirika kwa jini sirika nda mituli ya chitange mama kwa jini mba sirika sirika wanda mataka na kwa wanda endozo na zono wa zigula endozo na wadidu jamala endozo na zono wa zigula oyo mkane na Yeye ndio gende kwa mtono. Yeye ndio gende kwa. Ndio zonazo mazi. Bana bana kwa bazana. Mzee bazana. Unakutaka kazi kwe. Omuntu akisema mtu asonga morugalo. Omuntu akwe mukira nawo namuwe mukira. Ushitegede. Kama mpe mukide maso gamwe. Na muze okututa baganya. Nange no muwe. Mama chambuza. Taina kazi. Bazana bacha bana batano. Bali bade bakuchawa bonanga kwa bazana. Awu babili basi ngo kunja wabo. Bona. Bali bakwa. Bali mwa. Rwaji na watuta, rwaji na wajamu mbuto. Netumanya tino tetuwa zaaliwa. Na zaaliwa kubana abona. Bagana bangeba zaaliwa kubana abona. Bangi na zebali mkubana abona. Gwari wanoseka. Waline musajawo, walimu bintu vya chitange. Ati nkabe. Mbe bintu vya chitange. Mbe bintu vya chitange. Mbe bintu vya chitange. Silika kaka katukanya na kuogera ako. Mbe katukanya kuogera. Kasi takuganyo ulumyo kumuli kumutu. Mbe mbe kata ya mwaya gabu kwa wabu chakati kwenye papu magezi. Uwe chino kwa tamgabu kwa wabu kwa wabu. Basiu. Tebali na magezi. Mama. Tata msi ganti ya famu vubuka. Bachi ya likata iba wana. Aji mwabu ya mwabu ya mwabu ya mwabu ya mwabu ya telefi ya mwabu ya. Ede mili ya tata wa berili uwa. Tata wa ya fata rani. Olawa wa wangu. Ogana wa mata. Te ya rani. Mwabu ya fata rani. Mwabu ya fata rani. Chibati kukakata rambu kwenda njini nitu. Sebo. Kubanga biya njini nitu. Sebo. Nyawo. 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 Kuma linde nage gunafa. Nyawo. Nyawo. Sero, wama kangu mwuzemi, wawanga chitafe ya fata alamie, yobu inza abujewa obugama njebi ndubibie, wawanga chitafe ya fata alamie, anu wane ya wikuwa, wane neta kani, neta amerika manjo obisikazi, sebo,
kabaka otugobe mu kibanja ekyemmanga mu lusuku otugobyeyo emwanya zitugobyeko enyumba z'abapangisa zefunzisa atulage endagaano eraga obeddaame eriraga nti kitaffe yabimulekera ye yeyagalira muli awasize muli beerabirira ye ne musajja we okuva n'olutanya gwa gwe ne bbaawo notubira mu bintu bya kitaffe ekyalo kino okuva ebule okutuuka ebweya nakafuna abantu nga bana abagamba nyabo oyo ayita eri bw'ati etooke esava lyatebagamba webasenga abanabo abo bagamba ebigambo basenga abange oba bataata bange bato oba bebalekawo batulabirira bebatulabirira oba bakola bukozi ngaaokubonabona talina kyanga sa oba afa afe nebekubonabona embwezo munajawo mukisa mwenga muvuamusonga munolugaa gwe kyoba omanya kiri kimu oba wazaala mbwa oba wazaala nte oba wazaala mbizi kyonna tekuli nyabo kyoba omanya nembwa ebeera neggumba lyayo kyoba omanya nembwa ebeera maama waayo ebeera ne taata waayo ebeera neggumba lyayo okitegedde buli mbuzi ku nkondo yaayo oyo omusajja agende ku nkondo ye agende omukikaki agende mu makaki tusisusanatufunamamukisa oguyingira wano oli wakika kyaffe sebo mbuzaamu oyo omukazi wakika kyaffe wakikakyaffeba mu bintu byaffe agende mu kikake agende ewaabwe bukalango okitegedde eri bajjajjaffe abamuzaala yate wagambe nogamba siri mwanawo oba siri mwanawo mbeere gende bukalango tuviire mu bintu byaffe tuviire mu bintu bya kitaffe tuviire mu byobusika bwa oyoomwana ebulumi bwalimu nsobola obwexpressinga ayogera bwatyo naawe lwansoba bagezezaako obatutte mu makooti watuuka n'okuleeta kooti oda obubagaana okulinnya mu ttaka lya kitaawe olaba kyokka ngaate omusajja omusajja atalina gwojja buzeeri nomuleeta mu makaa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 
Sebo, agenda fumbe. Ebintu byaffe. Oyo mwana sebintu bya kitaffe.
ebintu byange ne baganda bange gamba mwana ya soka sirike nga sirika ki asoka sirike gwa wa sirika nyabo gwa wa sirika nzenga sirika kwate kubo ne bawo ofume kwate kubo ne bawo mufurume ebintu byange fuba nga gwa sola gayagala kunde tabate mukunzita nkugambye ya soka emwanyize nali ntade mu stories ya soka kumenya ne kufuru nazitwala Namula bila damu diriso uyo ngazi sibye mama chezi saba za za tayagala kola wamla yagala biwete mama eh bya chitanga yana byonna obimaze wotia okuru okwata jyo mugabo gwabo gubawe sija guba wakati toja mbuto wa gugo gugo kubanga bale mwe okujanga bakakanye basala okujanga beleze kwereze akati ngabe beleze belegele dala sibeje nenda bawa no musajja kubanga mabuno kwanga naleta akasajja Siganda mugoba nenda kupenda yo dala naye kachibarume sero ka kubulira kino oya mustaji ya baruma sikutoa buwi sikutoa buwi bina bintu byaffe bina bintu bya kitaffe okitegera nyabo chomanya sikutoa buwi bina bintu byaffe bina bintu bya kitaffe yabitulekera okitegede muri nabiva amugwe abo ngabyaffe gwena bawo mukwata kubo mulu bina bintu byaffe otherwise Ada singa mugamba bafete mwaba singa dawsa njagala mwandi kitegede mbuza bakade mpuri abana banu mpuri abakoye no olowoza lwaki balowoza kumfa ya kitabo jina mu mukono buliyomu mukama ya mtegekede mfaye ukitegede abana naba pisa kwa bagenzi bafanga bakira tumachanga bafete baba basebusi omutima gusirika lwaki ya kuri muntu lwaki ya mtegekera obate wafanye mbona mwakala kunzita Nakula bila dala mwana oyo mwana otaina magrizo oyo. Okubeta ande so msaji oyo. Oyo mwana oyo. Ayagala nye byafuna. Baba usisa. Gorowoza lwachi. Balowoza ntine fire kitabwe ojina mu muko. Bwe bayina kulowoza kwati bategera. Tebaba nti buli muntu kabada. Ojina mu muko. Kubanga baba nti buli muntu. Nowasiza. Ayina nakuze. Mwizala kuvala mugrafa changa nange lifudde. Kubanga jowa mwana chilichimu. Jowa mwana chilichimu. Owa yafadia, owa yafadia, ekikulu yalekawo ebintu byaffe. Yalekawo abaana. Obibabu. Yalekawo. Ati nyabo. Yakulekawo yakulekawo limugumba. Baba tiyalekawo limugumba akolente. Yakulekawo abaana. Mwe bibyo ne byafadia. Jowa mwana nawo chiri echi. Siku au za mbintu bya. Kati nze buza ma. Ma. Ebintu byafadia. Kwa ate abituwe. Mbuza nawe nkoye mbuza achi. Mama chenja kale okumanya. Eh. Ku bintu byonna byoyogedde mpulira ku nsonga zonna z'owadde nabaze bawadde mbadde mukaka mu nnyo mama bwe toswala kuba nti owakwata ebintu by'abaana mubiteekamu omusajja ate n'osigala nga wekangabiriza basaze bitunze bibyo omwana oyo agambye tanga katibuuza lwaki obikuumira wamu aŋŋambye oyaŋŋambye ndaba nawo okaddire kati nga bwenkaddire linda afe mbwaggwe linda afe toda mukusiriwaliako gwe kyokola emirembe gikubula nga sinza byamanyoko mbuza byasangawo Sina Singa kati polisi yaze darato egana ndi abo sibamanyi sibalaba ngako sibana bawa
Mbulunji ne mbi bwabanga yafa banide nange efe bajja kwegaza bwabaya yafa nga yamire ko ebi biri makuwa madu asaloza na wali kuri biri makuwa madu yo katu bitwala na yo yabirimu nyaka yabirimu yabirimu yajja fe mukana wa mbenzi wabaya mutaka wa kutaka sina magetata mbara senga na yabirimu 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 Jika pelari nak moro kaji hari yang kau kula, dewa jitu unda nyebo. Omorida. Wakeni ni kaji hari. Mukula hari dia. Nino kuno nore bintu dia cita. Kau yoga nno gamba bau, yari wanpeta. Wafunbe wanpeta. Oke peta. Wafa. Chiku kaka ni aku okufunu msaju mlela. Wabatu wali chigana. No muasiza mudi msaju. Wabatu wali chigana. Kale burida. Kale okuswaza kitange dini je yande kamu ye yo jengendo je ndi mwera siri jivamu mazima na bwenkanya babanga yeleke bintu byaffe lwaki do bituwa olinda ndo bya kitawa babo ya jajao siri mabyo singate tuli babbi yansonga lwaki tuli babbi tuli batemu singa nali mutemu singa gwo kyali mulamu owayo musajja wa singa kyali mulamu ndache kugana ate banange mujachi banange jamu musera be bana ava wano amukusabage da kujja kati muza kati bavuze muza kati wali mwaka ga fobba mukisanga we isakoto katuli ba mukisanyo senga banda abo banda bana wa kusuro ko kwa mukatia kati njaga kubuza muntu njaga nyinge nyole muntu akujja mu buntu kwa kujja kutya Mwabasa okina kuja wana sawa kukwadu lati wana ya jakuwa mzivu nyo Muziza Mwabu hito ogamba okuja Oliga gamba teba mkulina Baliwa gara kunziza Okuja na baba awa Yalea gara kunziza Muziza mama Waliwa gamba tino Mwabaliga pwa ino okuja Mwabu ya genda oyo mlaga oyo Mwabu ya mwayaina Ya hita niza kubwela wana Sebo kangubuli Mwabu ni kenu kwa taka katika Mwabu ne wakoja wange Oyo mwenzo oyo Mpugama Ayongere na ye Bakala sanja Bakala sanja Bakala sanja Wajitiwa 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 Wabanga wakira kumachano wasiza mungu Wajitiwa chivachivi Wakula wamwana unga agande mkwa msanja Katina waya wasiza mungu Wajitiwa Chukono tumepeda wasiza Msanja kwa ina na ye Mbana wasiza mungu mba ya chitago Njitute njetise Kajendi kumutua kuno Mubintu bya kitanga mbuzebu Mubintu bya kitanga kwai kore kwajide kusaidye Ah mubintu bya kitanga balaka mwasi Omukuba nempeta Muziza Omusajja nobanga waliyo mwagala nnyo Aruwa ono omupya Namuleta kunkuma ababana abafuki doru Kati omukumi wote tumwagala owa Ajja kubera Ajja kubera Ajja kubera wanji Omwagote Obaga nakulebyo musajja njabye Ne wesi ko musajja
Uwono msaji wali wakamufunira. Wali wa mazembanga chingu mulaba. Nga mtuachi mumbuze. Mwamalaba mbala mbala. Kuzisa. Mwamalaba mbala mbala. Nalipo mazembanga mbala agarie. Mwamalaba mbala mbala. Mwamalaba mbala mbala. Katika mbuze. Omusajja ono gwe wamufunira. Wali wa mazembanga chingu wali wa mkwano. Tiyani nye mkwano kwange. Nye mbulimi kwe nalimu. Uwa mwano yo. Nadaro yo. Chichari pati nizo kuleto msajyo ya wakao. Kati mama chomo mana. Chomo mana. Chomo mana chilichimu. Chomo mana chilichimu. Oma wajua wama ulumi. Oma wajua wama. Numi ziwa. Kame muka mbo keda kusimu. Waliliza. Chomo mana chilichimu. Numi ziwa. Numi ziwa. Numi ziwa sawo mganda wangi. Numi ziwa. Atamu edamu ulumi. Wajitake. Numi ziwa. Baganda wangi wani ya lima wana wana. Olo mami sawo ya kati ya wama. Numi ya chumani. Wajitake. Wajitake. Mama, Babe, Bebas banjari wano kumla wala. Yo, lavando. Bela sama gendo kusoma ya yai na kugenda bila bebe amatafari ya igiro kunyanja kwa gwenda. Nzenda mutumayo. Goa jikoleza. Tek. Goa jikoleza. Simu siwe yo. Aina magezo. Goa jikoleza. Aina magezo. Chile geza na awo jinyua. Kati mama. Wa mama. Wala wa ino mwana. Mwadbi. Na hendo manijari. Wali mama chikaji. Bakame. Na yao msajia uo. Msajia uo. Msajia uo kuwakafuna. Omanyitza wazuno jari. Bakame. Na yao wana wana manijari. Bakame tumuladari kundiri. Jumla dari kundi. Sembla mana kumata kami biar blok kan gaya itu. Beri. Omla mau kaji cibogo. Omla mau. Omla kaji cibogo. Omla mau. Omani om omla mau cakup bogo. No omla mau cakup gama. Oh yo yang ini cakup. No omla mau cakup gama. Nanti mama ya wunga. Ia zolika. Ia kuda ru. Kau tuh orang yang sombong. Kau tuh orang yang sombong. Kau tuh orang yang sombong. Sima yang gaya cibogo. Oyo ya mpwe kayo. Alika sasio. Kati kwa mwako uroza. Alika sasio. Guloji sasio ni mba mbo mlaba nga hii. Alika sasio. Kati ya langa wanonga hita wako kumotoka za mba. Mlaba nga dimu. Waisa wako mwako mlaba. Miake vili joka. Kakati ya miake vili joka. Kati ya mwako mlaba. Mwale nini ya mtu wale. Chobo manya chilichimu. Kati ya jako lezo mtalo. Chobo manya chilichimu. Chobo manya chilichimu. Chobo manya chilichimu. Sina kenenda. Njia kuunzika wani unzika unzika nesi naba tu sawe mpunzikira unzika baba sija kutakira gana mwana yu watetode mwenzi sawa no yeka sima no yeka nebali mwenye kanyi hakuhuli na chori nyo kwa chori kache manajiri ya chichi ani wadange wakala kufa oliokopu we mindu na njia kufa kati hati kati choba manya chichimu kwa gare chintuwechi afe omo fa fa ojina kende kubanga nenga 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 Sewo, nenda na kana nomu, atani na mama we, atani na yatawe. Tata we yafa. Kamba, kumwe mama we yafada. Yafada. Hi, yafada. Nenda na kana nomu kwa yafa. Yafada. Tosho mwa kuzara bana bonga fe. Abana batamu. Tawa la mapaso ni kwanje sewo. Nitu na ndiko mwana wana zekwa la wanonja kuno nyawo kusula. Ono na yuwa kushika kushika. Olimu ni alika sasino. Barike kukuna jerali. Gokiri soki abana bokubera mu mbera kweti naye ngolino musajja nze kisingo kunuma ngolino musajja mubirita abana bokusajja abalumoyo atenga jabalu manyo kwata ja kuvao ata kuvao baga akole le de ya akole le la vera bade abana kunza katika ngubuli sebo kakamuli yo mulaba kale rumala ja ulu ansonga kale rumala ja jangira batemo kale batemo batemo bazani moja kupa mu bintu ya tudan tutuje biva moja biva Mama Musa, wachiba ngomsaji ya jambo zikukuma. Wachoolaba na chichachale chwa mgasinyo. Wachibo ya bula, wabula amanyi ya chisaji ya chukuma. Wa? Mama na kufawa. Mbuzi za lwachi chukuma. China kunu, wachi wabana wabana kujawano. Ebi okubela u. Lwachi wabana. Lwachi wabana.
Gobango Kukuma Chichiku, Rachiba, when you get such a chukuma. China Kunuma Oga Zacha, when you get such a chukuma. Tetugenda kusirika okufa n'obutanya gwa nga tufunye ebintu bya kitaffe.
I'm going to go to the house. Omwana mama lokutabuka obwongo omwana oyo omulaba ndozo olaba yagamba agabanne olaba obusisi bw'omukazi oyo kagala kutundako batuno wayiriza nokuwa ezo omuntu yagweda olumu yanwana emwanyi kaziwe dokuno katata abwenga bazo okufa tetwalo ganga mwanyi oyaite eri namwe abiyadda tetwalo ganga mwanyi mama naye kwa yali etonya nate namenya so nasiba kebali nasiwala kati mama njagala kuza esebo ebyo kugaga byabatata wono byona byanabye yaleka omwami wo mpya bimanyiko sinyo kwaja ite chetagisa mbuziza tabimanyi o kaka sote mutabimanyi atenga bugamba byachi uina mleta kunku mabukumi bali sinza bimugaza tabimanyi oraga bimanyi sibibie okimanyi tino yo musajja asobola okuvirako okufa nga akutta olwebi ntubi mumbya sigaza ekisoboka ebyachi tabimuza ebiwandiko byebintu binani abikuma biwandi bisheta jeno Ate o mama ori mubi. O kakasa ari na jelo ya ile paplazino. Ya ya zina kakasa. Ori mubi. Nake na first dia from mugenzi ya first dia bia. Rwaji o. Kakati ko wabanga wa yafanga tazalie ko. O kakasa ote mujezili. Nkakasa anti jezili kubanga ne chiramu chinini zisaba kuchiramu. Muziza. Boba o kange yanga. Sebo. Kwe bintu muziza bingi. Choma na kichimu. Ni na kubera maka muno. Papa nange rwelifa. Wow! What are you doing? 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 What are you
Anti nafe tubo nobo na tubo nabo na ngaba taina nyafe chikira tali ya fatu na tubo nabo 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 na abantu batamu tuli mukubana abana rwabo muntu omu chenyo omusajjo no chenyo yagala omwesiga mwesiga omwesiga bulungi nyo omwesiga okusinga abana ba wazara era Omusajja kusinga abana be nazaala. Owulira ng'omwagala nnyo n'okusinga abana be wazaala. Nkyayinza kubasinzira kubanga banvuma ne bannengeza. Omwagala nnyo okusinga abana be wazaala. Bwagala. Okusinga abana be wazaala. Kwaga tukabulira vumye nako kati okwagala kuveewa. So ono ye kakati ono mbuza. Mbuza. Ate abasigadde bonna bakuvumye. Oli yabateeka mu mpise. Gy'obanja kibi kibi. Gy'obanja kibi kibi. Tola bya vudde. Gy'obanja bakoja bakwagala. Gwa mkulabo kuku, wetanga banga choku wete bieka. Okulaba nga banawalu kwa webi yao. Ongambi, soka choso so ngambi, uyagala kulabo, mwagala kulabo uzio mwami. Mwami mjia kumulaba, uyagala mungu uzaachi. Saka mwaka mwami kama mwami na mtu wala, nso nyuwa mnari. Mwami kukagila mwami kama mwami ya kutuwa msajja wange. Biesho nyuwe. Wadi agala mwaka mbacha. Mame, vyo mwaka mwami, njepi mwaka mwaka wali. Ganange wendi. Gwa choka mu msajjo wa chama agala wonyoani. Aino kubera. Akugaseje. Ankuma. Akija kufunira omusirikali akuma. Nze nja kufunira bakukuma. Sagala. Sija besi. Woyagala akukuma munda nebweru. Kwebale nnyo. Gwa kwenye nyo. Woyagala musirikali. Mututere bweru atukumire dala makaga fetwe yagalire dala muchigwe. Ale ulira. Mubintu bya kitange. Program zula mazima wana kukunia afya zula mazima express watu chabwendi. Mdiu maruka kande. Until next time wenkomia. Tujangaba ngambi. Tujafuna yoli naku. Tukolechi. Because abana bana bacha inobulu mewunji. Era mama mbado ya nkusaba. Wekube mumutima. Wekube mumutima. Mtia. Abana bana bawe bintu yawe. But until next time tujafuna naku tusinka. Ne omwami ono na etu labe. Because omwami katichila likaikana alu zala. Otake tugenafuna yoli naku. Love you. So I'm signing out. To another mutual call today. You can subscribe, you can share. Until next time, for me, I sign you out. Bye bye. Jawa mani anti no muni no kuvambi intu biafri. Bwana musajja o, mubamba intu biafri. Kwa tuweza. Wachina je? Boro kudawa ni waka. Neko no vera ongoro watanti no. Edame, orenda kano jawa baabi kuramida. Bina intu sibi achikacho, sibi ajaja o. Wachina je? Sibi afamire yo. Kwa galabi intu biafri. Vamo muzanyo. Bamu kubalata, bamu kuzanyira mu bintu bya kitange. Kimanyi mufurume mu mvire. Eno nyumba ya kitange. Okitoje mufurume mu mvire. Etujja mufurume mu kende. Agwa bazao. Mukwade ku. Bade ku otuvira mu mvire. Gwa bafuma. Okitoje. Kwade bintu ebibyo. Kwade ne bintu bya bao. Mufurume. Mufurume. Mufurume mu bya. Eno bade bya mu bya. Jeti ko kitwale. Tanda siya ya jibwa. Uwe ya gajetike. Si mwawati njia jibwa. Chavwa na wati mbeche nena kuwa. Mwawati mbeche. Chavwa na wati mbeche nena kuwa kwa temo. Mwote gira. Ojeku mbeche kuwa.